Oluguddo lwa Northern Bypass buli lukya lweyongera okufuka olw'obulabe eri abantu abalukozesa olw'ettemu erisusse ku luguudo luno ng'okusinga lwa nzikiza ekwatiridde ku luguudo. Ekiwa abakyala kimpadde omwagaanya okutugumbula abantu mu kimugunyu nga tewali ayamba. Mu kiro ekikeesezza olwaleero, waliwo omuwala yasobezeddwako agasajja gakagw'ensonyi n'oluvannyuma ne gamumiza olumusu era abatuuze bakedde kusanga mulambo nga gugangalamye ku mabbali g'oluguudo wakati wa Busega ne Masanafu. Omuwala eyattiddwa abadde tamanyiddwa mu kitundu kino nga kigambibwa nti yabadde atambula mu matumbi g'obudde n'agwa mu bakalitima era omulambo we gusangiddwa wabaddewo ensiitaano ekiraga nti omugenzi yasoose kwerwanako. Abatuuze abawangalira okumpi n'oluguudo bagamba nti ettemu n'ebikolwa ebyekko bisusse ku luguudo luno nga kiva ku bavubuka abakeera okwesiwa amagengele era ne bawanjagira poliisi n'ekitongole ky'enguudo kiyunula okubaako ne kye bakola ku mbeera y'oluguudo luno. Poliisi okuva e Natete eresa embwa ezikonga olusu wabula ekosekose mu gaalumonde bw'etyo n'etwala omulambo mu ddwaliro okwekebejjebwa nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Omwogezi wa poliisi n'emiriraano Patrick Onyango akakasizza ettemu lino n'ategeeza nga bwe batandise okuyigga bakalitima bano. Leero ku makya waliwo omukyala gwe basse ate kirabika anti kusooka bamusobyako ttiimu okuva Katweri na Tete ne basitukirawo ne bagendayo kusiina eyo okulaba ekiriwo. Kituufu basose okulaba nti mukyala bamuse ate nga waliwo ekiraga oba science geraga nti kusooka bamusobyako. Maria Nassolo ku lwa MRU TV wani Natete. Obalengera bawo bakomawo. Bakomawo. Bayina okulaba abantu bawo.